Musibye mutya nate mbabuzako mwebale kwekumira ku Progen Media TV gwatanaba ku subscribinga nkusabye okikole mu bwangu nnyo nsobole okutusaako amawulire agabeera gakagwawo amawulire genze nago mu kiseera kino kyenyininyini nga sinaba kubaako kyonna kyenjogera kansooke mbatumireko bannaffe abali e Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain yonna gye musinziira okulabika nti mukyekuumidde ku Progen Media TV. Bannange tusiima, tusiimira ddala gwe ate alina kyokola gyebaleko gyotusaako engalo. Omukulu amanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti wa NUP, obulamu bwe buli mu matiga akaseera kano. Obulamu bwe buli mu mbeera ey'okulabika nti yakubeera nti buli awo buli ku bunkenke, kubanga poliisi mu kiseera kino wamu ne UPDF beekuŋŋaanyiza okulabika nti bagenda kulabika nti bamukwata bamuteeke mu mbuzi ekoga. Wiiki ewedde nabategeeza ne mbagamba nti Fred Enanga yavaayo n'ayogera n'ategeeza eggwanga nti ekibiina ekya NUP ssaako n'ekyo ekya People's Front for Transition ekikulemberwamu Right Dr. Kizza Besigye bateeseteese okwekalakaasa era bakunze ba councillors ne bakunga ababaka ba parliament ssaako n'abantu abasinga mu bitundu ebyenjawulo okulabika nti bateekateeka okwekalakaasa basobole okulabika nti Ssegirinya Muhammed ssaako ne munne Ssewanyana babata ne balekerawo okubeera mu kkomera. Akaseera kano wenjogerera Bobi Wine avuddeyo n'ategeeza nti okusinziira ku ebyo ebyayogerwa Enank last week ewedde, kigambibwa nti kitegeezebwa nti njagala okubategeeza mwenna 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 eggwanga nti aba security bali bulindaala beeteeteese okulabika nga bakwata oyo yenna alina eyeeteeka. N'olw'ensonga eyo ntwala okulabula eri buli omu abeere bulindaala. Naye ate abakulu bano target yaabwe oba ekigendererwa kyabwe kye baagala mu kiseera kino, baagala kulabika nti ye omukulu Kyagulanyi Ssentamu bamukwata, kubanga era mukimanyi bulungi nti baagala Ssegirinya Muhammed aveeyo ayatuukirize agambe nti yeye kituufu omukulu ono yali mu bikolwa eby'obutujju ebyokulabika nti abantu bagenda maaso nga bafiirwa obulamu bwabwe, abantu bagenda maaso nga bafa mu bintu ebitategerekeka. N'olw'ensonga eyo avuddeyo ne yeekubira omulanga, era avuddeyo n'akubira omulanga buli ssekinnoomu abeere bulindaala, kubanga poliisi yo eriwo saa zino okuyoola buli kimu. Oba olina omusango oba toyina, kabubeere nti oli wa NUP, ffe tukutwala butwazi, tetusaaga, tetulina muzannyo, kubanga yava era n'ayogera wiiki ewedde nti agenda kukola ekisoboka okulabika nti akwata buli muntu. Mu kaseera kano target yaabwe yakulabika nti omukulu Kyagulanyi Ssentamu balabika nti bamuteeka mu mbuzi ekoga. Nja kuba mbatuusaako amawulire agakwata ku nsonga eno yennyini nyini. Temuvaawo, mugira mukyekumira ku Progen Media TV, tujja kuba tukutusaako amawulire amalungi ennyo agasinga ate era agokya n'amalala gasange ku progenmedia.com aga entertainment ssaako nago aga sports. Gwe eyeekuumira kuno tusiima, webale nnyo, webale ddala. Naye kaŋŋende nfune ku mazzi g'okunywa katono nnyo nzije, tovaawo.